what is the secret? Where's our Hussein, man? Abatuuze Kamuli basanyusa olw'okuwona amazzi g'ebidiba ge bagamba nti gabadde gabalwaza endwadde omulina okuyibuka ensusu. Twali tubonaabona kuba wansi eyali yenayikonto kutola wabula ng'amaadi we gagwa kanayikonto kale kasituuka. Nga tulwala obuwuka nga tuleetera okweddukana. No, obulwaire bungi bungi bwaire abaana balwala ebigundi ku mubiri. Ensusu nga tediba nungi. Abatuuze abali mu ssanyu be babeera mu magombolola omuli era ewankole, Bugulumbya, Nawanyango, Kisozi n'embula muti ab'ekitongole kya Busoga Trust gye bazimbye nayikondo n'enzizi nga buli gombolola batadde mu nayikondo n'enzizi 25. Abatuuze balamuza Bukedde TV enzizi ez'ebidiba babadde bajja amazzi ng'amakyafu ebitagambika ate nga nabyo babadde babitambulira ng'endo. Tusana bwe n'abakadde banga kaliwo katono kati, tusana n'akagama, nga tusana na mukidomolo. Nga tutyama twasimba layini twalinda buliyole. Tutyama kasana katwokera wano nga tuli kuteega maadhi. Ife twakula nga tuyidi nti kino n'ekidiba kyaife kyetunwamu ki amaadhi na buti tuzayira abaana nga tunwomu. Tubaye tufunanga obulwaire munda ka mu butuka butuka twaidukana twafuna era endwaire ku lususu babutuka butuka twafuna era n'omusuuda munene. Omubaka wa Buzaaya County mu Parliament Muzaale Martin agamba nti ekizibu ky'amazzi mu disitulikiti y'e Kamuli ky'amaanyi nnyo era bw'ati n'asaba gavumenti eyongere okubadduukirira ku mazzi. Abantu badde batambula kilomitaazi ezisukka 5 nga banoonya amazzi. Abaana baffe abato abawala babadde bafunira eyo abamu embuto. Tukyayongera okusaba gavumenti nti wadde nga bano bwe bali bali mutuyambako naye tukyetaaga obuyambi bunene nnyo. Abatuuze basiimye ab'ekitongole kya Busoga Trust olw'okubadduukira n'enzizi wabula basabye obuyambi obulala kubanga ebitundu ebirala e Kamuli bikyali bubi. Kondo tujinwa mubanje era tuli kusaba buyambi mutongere. Akulira ekitongole kya Busoga Trust Reverend Kanuni Andrew Piasa asuubiza okwongera okuleeta mu ggwanga obuyambi bw'amazzi basobole okumalawo ekizibu ky'ebbula ly'amazzi naddala mu bitundu eby'ebyalo. Well, we know that in the rural population there are still so many people who have no access to clean water, and for me that is absurd. We know we can do it, why haven't we done it? So the Busoga Trust is just one small NGO. And we want to make a difference in one small corner of the earth, which is this part of the world in Uganda. Abazungu ba Busoga Trust bazimbidde mu abantu amazina amasoga. Ivan Lubega, yakusakidde gwe nkulaba Bukedde TV.